style kambo eziliko ensangi zino gomanyi style ki omanyere wa eno nga gyenkoze nga ngokola ki zino tugenda kuzitunuulira wano naye nga batumiddeko omukwano mwe bali kunjagala mwe balebe nekunjaga bangaide musezi enjawulo zezitagaina kumenya nti eno oba eri naye nga mbagala nyo bamikwano nze kama kwagala nze mbelakomuwa basweethearts anetaze enamba eri 0757119402 oba 0784505796 naye nga mbagala nyo bamikwano tugenda kutunuulira obadde omanyi nti tulina stylo yaffe gye tuyita ya missionary nti alimu stylo zinyingi nnyonnyonnyo tugenda kuba tuzitunuulira wano beerankola ba video ne gyenna obwera ate tufunemu ekyokuyiga obadde okimanyi nti stylo ya missionary like omukyala asobola okubaka bwaki agwawo nga olaba nkikoze bwe kanesikenaomusobolaokubaka mukiraba nti wagwawo bw'ati omwami ajja ne wabanga weegadanga baweddeawo bakyala mwegonywera ku biwato munywole ku ki ku biwato nga okola ki nga osikinamu omwami asobola okujja nawanikamu omukyala guno omugulu nga olaba nkikola nagwanikamu bw'ati okitegeera omwami nabanga akutuddemuko waba akutuddemu bakutuulamu bw'ati eyo naye eba stayiro ki eba stayiro ddala tuyinamu stayiro omukyala najja nabeera bw'ati omwami like najja era namukyusamu bw'ati nabanga amutuddemu wano mudirekiti we bodi okitegeera eyo naye stayiro ki stayiro endala tuyinamu stayiro nabagambye missionary tuyinamu stayiro nyingi omwami asobola okujja nawanika amagulu g'omukyala bw'ati nga olaba nkikoze n'agawanika omwami nabanga osobola okukola ki okuyisaawo ekikyo sitayiro nyingi nnyo nnyo sibala nazimalayo okitegeera ziba nyingi nnyo nabagambe tuzze kulaba sitayiro ez'enjawulo nga we tulina okuba nga tuzikola ate tugenda kikola tutya omwami alina okufuba okulaba nga mukyala oyo oba omuzina osobola okumutuusa obulungi leka kujja kumala ga muzina fa ebintu ebitakola ki bitategeerekeka kiba kirungi nnyo notuka ku mwana wa muno nga naye yakwesunze n'omuzina ebinyuma n'omukuba amatooke gwona guna n'akola ki n'agawulya n'agamba naye baana emuma abaami bazina omwami nakuteekayo embolo nayagala n'ensigo ziyingire naye baana katonda yabakola bubi omwami agenda n'ajja okuzina omukyala n'amalirayo embolo munda nayagala n'ensigo zijjireko katonda kyo oba ngambe yakibayamba kuba mwanditusse na busi enewe katuveba mikwano naye nga tulina stayiro zaffe endala tulinamu stayiro eya kabuzi gw'omaye manyi engeri gye tuzinamu stayiro ya kabuzi ekigenda okusookerwako akabuzi kalina kuba nga omuntu waaba azina omukyala alina kumugenda impola mu kusooka wano mu kuyingira tugenda kugitunuulira nti omwami woobozze stayiro yafeugiraanti omwami mujja okubanga zina omukyala gomukyala tobeera gwoti nedda olina okwebinulamuko newebinulamu gwoti nga wala bakoze eki nkikoze kati omwami wajja okuyingira naye abaafuna muwala waba muwulira bulungi emanaena bajingira bulungi nekituulira bakola ki akiwulira so mukuyingiramu abayi mulegerawo okujja gesiti n'amaanyi omukyala wakola bwati aba yeetadde yenna ebisanga byonna babikoze eki biba bitadde kitegeeza gwe omwami olina kujja empolampola ate gwe omukyala omwami waabazze like kyolina okukola olina kumukimako olengera omwami wajja nga gwe omukyala okola ki omukimako like wafuluma nga nawe okolamu bwoti olina okusigala nga nawe obiramu kino ekiwatu nobanga okinyoola ne muno nabanga akola ki nga akuwulira era nga ategeera byakola mumulira lukwalo ate abakyala batamanyi kunaaba si kirungi nnyo kugabiramu amistayiro ya kabuzi kuba omukyala nga tamanyi kunaaba nakutukula
Kasa kosawo kabuzi boti mupata anyimono mutere kubera muneko ekero nerizala akasu akatali kalonji hmm? Kakasa anti omanu waba kuzina kabuzi kakasa anti osose kunaba notukula bulungi nyo nga tova amulusu ebisere bisinga abami bajjo kuzina kabuzi watuko kuzina kabuzi olusu neruva mu muchala embolo negwa ebisere bisinga omwanyi wajjo zina omuchala omuchala nga ava amulusu embolo egwa negwira ddala olw'ensonga nti wobango ovamu akasukulungulu olomunda kiri kitya kitegeeza olimu oyinza n'okubanga olina infection endwadde z'obugenda omulwaza okitegeera kati mu ngeri yamu oba endala mulina okuba nga bakyala twetereeza bulungi nnyo ng'osazeo okuba muno sitayilo ennungi naddala abaidda tulinamu abami abakuba abakyabale mu nsabe yakabuzi si kirungi nnyo olw'ensonga nti omukyala aba yeetadde bulijjo okoma okuba ng'omukuuta bwoti omugaziye ekituli ekyo okitegeera ate olumala n'ogamba nti omukazi wange yagaziye n'ate nga gwe wennyini gwakoze ki gwamugaziyiza baswiti tekiba kirungi ndowooza wonawona tukati tutegeddewo buli sayiro yonna njibannyonnyolako nti kino kyekitambula nekino nekitambula kati njagala tugende ku sayiro yaffe nga omukyala leka tugambe nti onomwana wa Gaya mchilama, chikunzi, wani umami wafe. Umami ya kuteo, kegana amabere. Omichara, kanga kumwami, amabere gana haka umwami, nga ugalaba. Gakwate kwate kwa, buna bubele buna. Gatakula takula kwa sinyo, oga nyige nyige sinyo, wabula mpula mpula, just ngomujamu feeling sezo, na ya abanyu miba. Hmm? Mutandike mukkirire oteko wano kuseka buzooba okikwateko mpola mpola esobole okuba ngaekola ki nga eyimirira sinaki nemusobola n'okwenuuna nja kujambalaga tugenda twenuuna tutya omwami wandinuunya otya omukyala oba omukyala wandinuunya otya omwami otulina okuba nga tubikola nja kujambibabulire omukyala omwami yalimye bulungi nnyo tukabeyo nomwami waffe obuddeko bulungi nnyo tekirina nnyo omukyala kutula omwami mama ebatanya weyekyusiza okitegeera kinyuma nnyo omukyala owandirira obwoti embola enkatuddeko osala matumala obwoti nobamba osobola n'ogituulako ngaokwata ku mabeere ago okitegeera nobanga osobola omukola ki okumuzina n'oguzina ate osobola omutuulako nga omuzina ngaomukwate no ku nsigo okitegeera nazo zirimu ki zirimu ennyinyogeze ne feelings ziba zisituka omukono gumu gusobola okubeera eno nga gukwasaganya eno ng'onekudde nemabega ng'okwata ku nsigo ezo bulungi naye kakasa nti weenyola bulungi nnyo ate omwami omukyala aba akutuddeko layika akutwala mpola mpola just ky'otagenda kukola nti naawe obiveeko omukyala waleeta bwati naawe omwami kikandako okukola ki okuyingi okubanga ositukamuuko embolo nabanga omukyala nabanga agiwulira nga kibako bulungi okitegeera tekirina nnyo nazi nekekejjula ndi kuli bwet nekekejjula mweko nkutwalaga mpolampola okitegeera kati gwo nobeera nga tonfaako nanga amaanyi ganzibwamu naye wondaga nti no byenkola bikunyumira nga naye wosikinamuko abasajja bali emutimalamu amaanyi munoola kutuulako nakusikinira ebinyuma kyokanga gwosirise obanga ali justinga oli ekintu ekitawooma mbana ebiseera ebimu mutimalamu amaanyi ngalo muna feeling zibula simanyi abakyala oba like bali kuki nyumala nyo okubanga asikinira omuntu naye nalaga nti nno byemukola abyagala nga wakuddamu nti bebe emana njiwulira n'omukyala n'akugamba hani embala njiwulira okitegeera kati ogamba buli kimu nekibanga kitambula bulungi nnyo nga mwetwala nga mwewewedo sitayiro nezinyuma nezinyuma ate lwenajja nja kubabuulira sitayiro zetukozesa oba zetwezina nga tuli mu kiigo sitayiro z'omukiigo badde ozimanyi tujja zewenaakomawo nja zibabuulira wano otubeera mu kiigo twezina tutya nobanga osobola okukwata
No kwata ku munno naye naguulira nagamba wawawa bebi wange nateba wabula bange bino bikanudda amaaso mundeke kati njongera bajjukiza nti gwa mukyala we nawadde wange awetaza package tewakyalira mukwano oyagala ku mazzi oli mukazi oyagala kufunza wetaga obutiti oba wetaga enkumbi njongera okugamba nti sitaatya eddagala weriri nebyo byonna bikola ki weriri n'abaami banenga mumwega embeera z'omukiseni ng'amaanyi matono eddagala ndirina mwabega ya musaizi namwe eddagala muweriri enamba eri 0757 119402 oba 0784 55 57 96 mukwano ojja kuba onfuniraawo leero nga nabalekerayo akalowoozo nnya kugamba nti kirungi nnyo okuba nga weezina nga oyo kuwuliziganya communicating sex okitegeera bw'obanga owuliziganya ne muno ono waba kuzija wanagamba bebi awo suulirawo tukyuseeko eno bebi leero twenuneko neddahani leero kyusa kabuzi okitegeera kwegamba nolabira ddala ddala nga sex agenda kunyuma ng'okwezina kunyuma nga buli kimu kitambula bulungi mbulira omuntu oyo anaayenda ddi singa oba omuwabi ayagala mu mbeera z'omukisenge naye nga waawe mbalese naye nga mwagala subscribinga mu likinge mu commentinge notification bell ogimpere ekigalo. I salute.